Obwe tweyongerayo abazungu buli olukya beyongera okuyiiya ebintu eby'enjawulo ebiwuniikiriza eggwanga. Leero mu Science ne Technologia tukuleetedde emmotoka gye bayiyiza enono tewulira binnya wadde ebisiriko. Mu Science ne Technologia katugikulage wano mu mawulire amalindirire. Okusinziira ku kunoonyereza okwakoleddwa mu ggwanga lya America omwaka oguwedde, abantu abasoba mu kakadde kamu be bafa olw'obubenje bw'emmotoka. Mu kaweefube w'okulwanyisa obubenje mu ggwanga lya America, kampuni y'emmotoka ya TRW Automotive yayiyiza emmotoka ya tekinologi ey'omulembe ng'eno yakukozesebwa n'obumanyirivu obw'amaanyi ennyo okusobola okuziyiza obubenje ng'era emmotoka eno etangaala yonna yonna. Emmotoka eno eyogerwako erina obuuma bw'omulembe mu steering yayo wamu ne bridge ng'era erina akuuma akasobola okulabula agivuga bw'eba egenda kufuna akabenje. Kino nga kyakuyambako ddereeva, abali mu mmotoka eno ssaako n'abo ababeera okumpi n'amakubo wamu n'emmotoka eno yennyini. Ate era steering yayo egiyambako n'okukekkereza amafuta g'ekozesa. Mu ngeri y'emu emmotoka eno yateereddwamu emisipi egy'omulembe nga gino omuntu bw'aba agyesibye tegimuganya kusagasagana okuva mu ntebe w'aba atudde, olwo nga kino kimuyambako obutafuna bisago by'amaanyi singa emmotoka eno eba efunye akabenje. Okusinziira ku kampuni eno, emmotoka eno yassiddwamu ekiziyiza ekisobola okugiyambako okusiba amangu singa eba egenda kufuna obulabe. Yes, enkulu wa kampuni ya TRW Automotive agamba nti emmotoka kye kimu ku bintu ebisaana okussaako essira ng'era asuubira mu myaka egijja okupangisa emmotoka zino olw'obufunda bw'amakubo aganaabeerawo ng'era baakuyiiya engeri ezisinga okusobola okweyagaza abavuzi wamu n'abakozi b'emmotoka zino. Bikukunganyiriziddwa Basirika Sara ku Kingdom TV amalindirire. This is Kingdom TV.